It is the final channel B in the north. Nyongere okujukiza ntamalire gano gakutusibwako Dreamline Pictures 256 bakafulu bokube bifananyi. Omusajja nedaka tutandikire wano. Zahara Toto mumulabye nga yekola ebintu bingi. Waliwo akatambi akafulumye era ke wansindikidde nga kalaga nti Zahara Toto temumulaba kubeera awo bwa superstar yabwagala dda paka we yabufuna ng'era mukyala yali mukyala muyimbi yakuba ennongo n'akubira ddala ennongo ye nenoga. Ndowooza yoyo Zahara Toto. Mumulabye Zahara Toto? Ekintu ng'akikwataganyiza ddala bulungi nnyo. Mu bintu era eby'okubeera aba superstar, Fiye yavuddeyo n'ateekayo status ze ez'obulwadde oba ez'obulamu bwe. Status za bulwadde ziba za bulamu. Era n'alaga mbu ye ali HIV negative. Bulijjo abantu nti bamusosola ky'oyinza okuyita stigma. So yavuddeyo n'akola live n'ategeeza ensi mbu ye talina kawuka. Jukira Katsi Katamba yavayo n'agamba mbu ye akawuka ka musena. N'agamba amazena kebbanga. Era abantu bonna definitely kyali very heartbreaking. Era awe wava follow ya Fiye. Fiye yamaze n'akomawo mu music n'oluyimba lwe lwa Babalita. N'oluyimba lwe ne Babalita so lwa Babalita. Kale oluyimba lwa Babalita featuring Fiye. Omusajja akyuke sawa yonna musogena ku YouTube channels awe ne mulunoonya. It's a good song. It sounds good. Simanyo ba message ene tuunda. Denga Fiye. Yavuddeyo n'alaga nti ye mulamu. Wano wenebuliza. Lwaki yabaddali n'obbalaga nti mulamu. Akuba kalango nti wali mulumbe. Oba. What's about Fiye? Manyi wali manji naye mama. Geza ataddeko omubiri. Kitegeeza olina okubeera n'amaanyi. Abantu abamanyi sayizi eza zanero. Sayizi ziri zi big basavu zinuwaji. Olina okubanga olina amaanyi naye kati simanyi oba mbalako. Kasenyiga kano kanina akantu ke kaleeta. Simanyi oba sayizi ezo nkyazisobola. Naye nga Fiye ye sayizi erabwako. Omukazi gw'oteekayo n'ogamba the full figure of Fiye. Yamaze n'atulaga nti ye mulamu. Mwena wali yababadde balina okupipira abagambye mujje ye wali wali mulamu bulungi nnyo so temupipira ate yavaayo awo n'ayawukana ne Katsi. Babadde mutya Katsi yayinza okuba yakola atya ate ate ono bama w'abaana kitegeeza kisobokera ddala mu lulimi olwa science omusajja okuba omulwadde oba omukazi okuba omulwadde ng'omusajja mulamu kisobokera ddala so si mawulire nnyo naye saategedde lwaki yagakoze. Saategedde lwaki yakoze ki yagakoze. Kigendere lwaki gwali ku dafaino kyano osobola okumbuulira. Abasajja mulumba oba jukira woba olumba jukirako bulungi nti mwana muwala ono yakuba Katsi obulo mutta. Oba mukajukirako kasitandi. Bakatsi na bakuba ebigwawo ku ruuma zinogana nayo Munyarwanda ngatabusi. Mukyala mulungi nnyo ayimba bulungi nnyo naye n'okuba akuba nnyo so ng'olabye owulidde akalango nti ali negative lumba. Naye nga okola muko ne kajji mukuba n'okuba akuba ate kati keyataddeko omubiri alabika akubira ddala. Jamunoonyako Fiye ambulire kyabadde ki ekyamukase okuteeka results ze ku mutimbagano. Nga tweyongerayo n'ebya results mwana muwala Karo Mahoro. Mwegwe mumanyi nga Caroline Maka. Nze mumanyi nga Karo Mahoro. Twemanyidde bang. Naye yavuddeyo n'ateekayo. N'agamba abantu bwe baalabanga kyali wakatsi mujjukira olugambo olwali lutambula awo nabadde njogeddeko ne Mahoro n'asuubiza okunzirira tananzirira naye onaona wananzirira wetunaakolera interview eyo naye yataddeyo results ze n'alaga nti mulamu katebule ali mulamu katebule so temutya ye n'agamba alina bakyali be abalwadde bangi naye ye mulamu era results yaziraze ng'alagira ddala mulamu so temutya Caroline Maka omanyize mumanyinga Mahoro era yemba muyita mugambe Mahoro mwana Munyarwanda yanyirira oyo Mahoro kyali wange esawa yona tujja kuba tusobola okufuna interview yamugamba nze kyaliwo nga tonafuuka superstar nzijukira wadoli superstar nawe yavuddeyo n'akola akatambi weyalagidde mbu naye mulamu so
kati sisimanyo bana yo mulamu he bulira olumu katonda akola miracles sobola okuba omulwadde nakukebera ngoli omulwadde toseka bukati tv toseka oyo jendu sula takiriza mu bintu byengamba abantu sibu fe mudini yafe rakuba mwe muli basiramu abasiramu namwe muli na miracles siwuliranga ko kusomezanga bagamba ona binakola kino abasiramu malaika ebyawe yo bibalani temuba miracles ne kati sina yasobola okuba omulamu nga miracle yatuukawo omusajja naawona kuba muna musajja bakyali be bonna balamu kati kitegeeza naye asobola okuba omulamu kisoboka katonda akola ebyamagero kisobokera ddala naye kaakano akatambi nga mwana muwala ono Caroline Maka abannyonnyola ku mbeera gy'abadde ayitamu na biki biki pulojekiti eyo nno nnungi esobola ovaamu akasente sobola ddala oviiramu akasente mahoro ogikwata obulungi zeni ogyeziri zaagala ba ambasada zaagala ba motivational speakers kisobokera ddala kamubawe Era byonna bitta mangu singa siri. In that same time, tuyinera ne mukwano gwaffe omulala ayafa. Just yali kuwa overnight, ne tugenda okukya. Rest in peace, Karen. Ne bamutwala oku life link. Ngafudde mbulamu bwensi. Okitegera. Ne batandika okutugamba simanya she had a blood clot, simanya she had this. And I'm looking around at this ipa abaddukawo. I'm like, kati nze nsigaddewo nfudde. Nkozeechi. Nechino present chie dia tusomesa. Ate wa nyonga bantu vali blind isma. I have messages. Rakupa mi I can't reveal identities. Wali yona bantu wa vayo ne bantu ngede la message na gamba. Karo muna nge nange nina yo mkwa nogo ange. Banda nge bulijo simanya alia nechari wa faina sirimu. Ahangi nganyo na ye bichi. Simanya bashe ya ringa ngoye chogama na ya ina sirimu. This is where we are. This is why this Facebook was done. This is really a matter of personal. I'm living with HIV, but the stigma is too much. But all in all, we have to keep fighting. Omuntu avude ku Facebook page loudly najiteka yo. Yes. Oluganda lujja kuntawanya. Let and some. Ismate tojubisa nyo, we have been there. It's not like that unless domestic violence or mistreatment, but a parent can discipline their child. Baba muzadde ya chagamba mucho kiri okay. A parent can discipline their child but a man on discipline otegeza chide bano bachaloboleza mu. Tuina you know nalongo. Omusomesa yakubo mwana we nafa mpaka kati ya bintu biri mu court. Yes, one chikazi chenda laba chichicho. So tell me where is the discipline? Discipline ekoma. Discipline ngitegeza ngo kuba muntu. Ashegera. Abantu abana baba wa time out tula wali mu nsonda. Well, I think the next slide you're going to call, I'm going to bring you some of these people. Ngojeku story. And actually, the next time, But chamba denjogera ko nti mfunye abantu banji abaku messaging bane bakugamba nokugamba nze bulijondira kusuwani munze bulijjo nkola bichi nze buli mbera naye all the time kitegeza at one point or the other nange nafuna sirimu okitegeza yafuta wafuna because in your mind in your mind deep in your mind I like this obeda choka just 1 minute I'm going through message zenda bange really strong Patrick Mujibukire Hard talks like this should be on TV stations, not on Facebook Live. Yes. Abantu bala banyo TV kateka kati campaign eri jemuli. Muba ne ya time buli runa. Munange fe tutandikide no. Nani? No. Baba ne TV naleza musimanya. Wajiro buzibu. Campaign is no. Waliwo NGO. Zeba wa sento zikola. Kati wetu tubitandika gwenga gwe. Baja kuloza walide. Katikati solaba wetuli. Oza bintu bali soa kwata karo ne mugamba genda kubuke doyo gere nangi ngene kwa after 5 njogere. Ati katikati situ. Oza kitu akede ne tugamba kati tugenda kwa kwatanga abantu abakulu. Tutegedde NGO na abazikola mba nonya kachi kasala bakajeri mba NGO. Tebakatusa kubaki kubantu. Na yide kinza leka bantu mweno chi mbera. Bagamba kankole bali nsima. Katukoleche tuino kukola. Bali bagwa muntu tebalina kye bakola. Nayo manyi mu lockdown eno ntunulira omukyalo oba omwami ng'ali waka nga balinawo omuntu ewaka ng'alina sirimu. Mentality gye balina because the only place they are running to right now is social media and TV.
what are they getting right about now? look at this statement here. No, anytime now, ngenda kufa kuba ARVs na sigaza za only 2 days. Ate sobra kutambula kugenda mulago. Ali said, Chinantongo Olga, please get back to us. I personally, if you can get to me, Nzenja Kufuna, I have a lot of people that I can get those ARVs from. Nzenja Kufuna, Mvugengo Tukeko. Teweta Gakumpa, Dene Chikumi, that is what I can do for you right now. Wemburida, Wawoli, the ARVs, Nenda Zifuna, I will personally come to your door. I will personally come to your door. Can you see that? Can you see that? Twagala tubate kuwanga nikadata bakasira banange mwebale. Linda ko. Yuzi ndaba zichali nyingi, sorry. Can you get it? Ojifunye. Do you see the details properly? Do you see the details properly? Kati gwalia yali okulaba live eno. These were my results, my HIV test results last week. Let me see. At the beginning of this month. Let me see. Nabade ku Span Medical Center. Ah, let me have a look. Mama mbade mwogera ngamwa tuteka mufutia. Bana itugende. Okay. So kwa mkwano gwangali eyo. Keza fingiri. Leka malirize kino mkwano gwangali eyo ngochali mukutia nyo. Maybe you have a friend, maybe you have a sister. Mwino omuntu ewaka nga mulwadde wa sirimu. These are the people that I'm talking about. Mulina omuntu mukikomera kya mwenga mulwadde wa sirimu. Bambi mulekera awo mwisobi. Oyo omuntu ne waba ina ARVs mwa bagendo mwetira. Just because of engedi jemulio muisamo. Yeah. I am around a lot of people who are HIV positive, but I'm not positive. That is a living testimony. So think about it. Nyongero kujukiza nta mawole kano kakutusiwa kwa Dreamline Pictures 256 bakafurubo kube bifananyi. Kubira omukuru Franka kunamba ya simu jola bawo wansi. Then, neke Garden Grove College Budo, esomero gowa S1 ya tode PLE. Liovo sabo kuyingira mu kubasomero dunji era abaana bayo baagala banyo final chana atenga final chana ebyamagezi bingi nye bikola so tosubwa mukisa guno kugendayo osobola okugendayo nubiranga wegata kusomereri nyongera kujukiza goberera amateeka gonna aga ministry aga senyigo mukambwe obaga kwata kusenyigo mukambwe nagambye nze yanuma Yanuma nenvayo nembabulira buli omunga abuza zanero badde waddawa senyigo mukambwe yali yanuma era neba za Katonda nti at least nsobola okuddamu okwogera ku da final channel naye nga nalingirese mu ngeri eri dramatic ennyuma nagwa mu kiyigo senyiga yansalako amawogene gesiba nengwa mu kiyigo Katonda yazza bibye yatasa butasa so kugamba yambala maskio social distance, keep out of crowds, follow the SOPs ingazo nae bazi kugamba. Ateo uruwala, kubejo seshite gezanti tojia kuruwala, kuba ino airborne disease, solo hita mumbera yon na ulumuno kukwata. Uruwala gende omu sawu, wade kusolo koze sako nebye chinansi, because se vyo mbiba gamba, siko vula mtasa mukono, so vyo mbibi koze se, echina kuonya, nange vyo nana vikoze sa simanyi champo, nya? Nenga at least ndiko bulunjiko kitegeera chovola bango mpulira boba ulirenga dobozi lichusemu terichusemu lwachi obachi nagano okuddamu okujjako masiki ku muzindalo guno bane jembera jenkolera nkola na masiki nganange wenne kuma ndabenga senyigo mukambwe tanzira mu kubanze ze nyinzo kugamba senyigo mukambwe chakola ekitufu senyigo muka Daleka manyi gachi sadya echo choka ntibabu ulire. Tagaleka ira muso volo kusigaranga mungu sabirako. Amanyi gade. Neye, ezi muku side effect zebata yogera zezo. Kati govera ngoli musadya. Ngolie yo uwe sigo toyambala maski. Manya,
njo jia kuwa wamu kisadnya okusiga za manye geji sadnya kati wali wewe gamba za nere jitegeza rena keizi rosemary no zara kaza nere jitegeza kati tacha neda just uwewela kutreatment ya manye gavula paka rova kudagala ni waita uwe mwezi no denguru ere sawe no ha into just in the line into it is a vital channel being dead no I'm out.